bajali bange banga ebanga lyo namba kuntira mwaikwana ebanga lyo namba jukiza temwaika kamukwana mwaikwana mwaikwane kubanga tetuina misera birala ate munaikwanira kulumbe wanujuni mchifo kisanyukiru wa muki kizisipoji tuliku mmeini kukunja konga ate mwono ja kutwala akunja mmeini na ye bachari vange kukukua na siku sangu kasatu kwa na mfungo ate na mamutu yambe wama mfungo yongera antikuwa kakanyi wama inu mwaka lwa nyambabu yambi ongambe ntibambi nina kubanga ze wota ngamba uja mungu vye chupa yachi ya mwere amazima mwuri walungi mwena omundu wabati mwuri la nangamu basi ngana jancha basi ngana zejo na eche njizo bagamba kile njimu mkwana gane mzara wana ate na mwabalazi tachemba kuhiriza mwambale kono abalasta mwani bachari wange mbagala nyo mwana na hivyo vyana vivagala nyo wabato ina mwude waka wabato ina mwude waka iso kana kibatu unga kungalo kupima kasai mkwe gali nide chari wange jilo ya mbala kono abana mwola baba woma obo yambadde oba toyambadde so kyenyinza kukutira oba kyali wange soka wekume kume munga wononya lutiya ebyo tibintu tebikwawo ate kati gwe olaba nti otidde kati ate ogenda kutya maasa so mwamali abalasita webali abalasita mbejayiridde mwewale ebiragalaraga abalasita muve ku biragalagala olabanga emmeeme zitoweredde owakirifuuwa enjaga kubanga waakiri enjaga tusobola ogiwolereza naye bino ebiyita mu labalatole tebirina makulu bali mikisinga mikisinga bireme kukola ki mbegayiridde mu biragalagala mwe mulina esigala waakiri ofuuwa enjaye ate naye oba ofunye echansi efuuwa enjaye abalasita mumpulira mufuke enjaga yo oba onywa enjaga gifuge leka kuyitawo ngosambagala bagambe laba omuyaga oyo gweyitawo nga oba onywedde oba tonywedde bagamba omuntu mulamu akoze ki ayiseewo nze bakyali bange kambabulire ebintu byonna byemukola babikola akola dda ate abo benyini bemulaba mu masuuti basooka mu manju